buli ekitutukako mu nsi it is a lesson to learn. Ate gwola oyize bulungi. Akagaali wakayigano nti senga wali oyambadde element wandiwonye. Ate kati nkulaba otambudde bulungi. Nekyo wadde President Museveni nakyo kirungi. Namulaba ng'ekawumunga naye tataddeko. Kino kankiiseewo. Pikipiki yange teekateeka okuwaabira bannayuganda abagiwaayiriza nti yali esse mukama waayo. Baali balowooza nti yekubye ekigo. Yali waka era yali nyiivu nnyo nti yalekebwa ono omulaga jjavu maanyi ga kifuba n'agenda akuba omusajja omunene ekigo. Lwaki totwala puroguramu yose oleka? Samusoni Kasumba we bali nnyo okubalira ddala ebigambo bya musajja ono naye byatugambye bikulu ate n'ebirandooza byenyiza okugamba abantu abaana nga bagenda okuddayo ku ssomero buli muzadde weetaagayo akadde okwogerako n'abaana n'okubamanya. Abaana bafunye kasunguyira akatali kangu omugamba ekintu kitono niyenyizanyiza ebintu ebitakwatagana bulungi oba ebbanga bamaze waka oba kyekikyuse bali ndowooza kiri mu Uganda wano wokka naye ndabye ne mu Misiri eyo waliwo omwana wa myaka 17 Basut Khalid bane bamukubyeko ebifaananyi ebitali birungi ne bamwogerako n'ebitakwatagana ne yeewa obutwa n'afa. Kiri wonna mbadde ndaba abamanyi okunoonyereza nga banyonyera nti abaana waliwo ebibatuuseeko balina akasunguyira akakangwe nnyo bw'omugambako tawulira tawoza ssole takola ki ndowooza twogereko nabo nga tebanadda ku ssomero n'amasomero ganaatuyambira ebigambo bitambule bulungi. Covid akyaliwo twetaaga kwongera bwongezi maanyi buli muntu okwerinda. Ndabye China kati ebibuga 2 babitadde ku muggalo naffe tuleme kulinda biri eri kutuuka wano twongere okubeera ab'amaanyi. Buli nsi erimu ebyayo ebigisumbuwa ebigitawaanye nnyo. Leero mbadde ntunuulira ekibuga Santiago eky'eggwanga erya Chile abalunzi b'enjuki beekalakaasiza gavumenti tebafaako sente ziri wansi kye bakoze nga bakwata ebiyumba by'enjuki 6 ne babitwala okulinda n'amaka ga pulezidenti. Enjuki zibaddemu nga 1,000 abaserikale 7 abapoliisi bali mu ddwaliro ku ndiri kwagala kutaakiriza pulezidenti bamuggyeko enjuki. Buli muntu alina by'akola mu nsi ye naye naffe waliwo bye tulina okwongera okukola ebinaatereeza ensi yaffe. Kankole bwe ndyoka enzije tutandikirawo. nga bangi babinikula okuyingira omwaka 2022 babatembeeyi abayiiza ku mbalaza z'ebizimbe n'embalama z'enguudo mu kibuga Kampala ennaku ezifundikira omwaka n'okuyingira omupya bazimaze basattira. Bannajja kuyiiya nga bwe beeyita ebikwekwete bya KCCA okubafubutula ku nguudo bye bibalese ng'emitima gibatundugira mu buwompo bwa mitwe. Mulimu ngoye za mwana ne sente zange n'essimu yange ya smartphone mbadde mbitadde mu ttooyi. Dduka mu kibuga okukwata okusiba abatembeeyi n'okubawa bye batunda Kampala afuuse wambirigwa nate. Nina kapito ya $5 yiyo bagikusidde ku besingira naawe oli Kampala babanga abagambye nti omwavu ave Kampala. So bagenda mu katale kubeera mu katale okujjako oba onsirise mu kyalo oba mba onsirise ngende nkola emirimu emirala egimenya amateeka. Nabekyeyago mu butale bw'omu kibuga ebizimbe bigana kwoleka n'ebibangirizi binsi yaleeta. Mugende mu Usaafu emidaala gikyaliyo, mugende mu Wandegea market emidaala gikyaliyo, ne mu Owino waliwo ekibangirizi kye tutandise okuddaabiriza nga KCCA pavers tutandise oziteekayo ebifo gye biri. Obutale bwa mivuyo bwafuuka bwa mivuyo kati we kutunuulira akatale ng'Owino ajjuddemu mivuyo. Leero wano otaddewo omuti omudaala simanyi abasoloozeza tekyali butale buli mu Kampala. Owino wajjula dda Nakasero w'abagagga Wandegea y'abasayidi be Wandegea Usaafu yesigadde yokka etasobola kulisa nga nayo bagizimba ng'ennyumba y'omuntu oyinza okiyita ekiraalo ky'ente. Katale baakazimba ku paati etaliiko ki enyingiza kubanga bw'ogoba Ntebe okkirira ng'okkirira mu Kampala Central. Ate akatale akasite kanso ke baazimba baasima musibi wali musingi ne badduka ne bagenda kati abantu bagende bakolere musingi oba abo bakolerewa. Bw'olaba Kitale market wonna abantu bangi bajjudde mu katale tulekerawo okugoba abantu mushuza Kampala ero tubali space mu butale tuna space. Njagala ndeke wano ligase yange nti kyenkola kyekisaanidde okolebwa naye si kukola nti kino kigenda kusanyusa gundi nga at the end of the day kikosa ffennanga eggwanga. Si mirimu gyo egy'okuteekerateekera Kampala singa wali ogyagala walize mu kalulu ne weesimbawo n'okawulira gwe Hudu. Singa wali ogyagala okumanya nti oyagala nnyo okuteekerateekera Kampala walize n'oyimirirawo twakava mu kalulu 221 naawe n'ogenda ku ballot paper n'owulira kye kitegeeza. Akalulu okatya
ate oyagala okukola emirimu gya road mayor tugenda kufaafaagana naawe. Ntalo za byabufuzi waliwo akwenyakwenya abasuubuzi oba Kampala afunze. Nga meya nze ntwala kibuga kino kya Kampala Central Sebo. So nina kanso yange ya Kampala Central n'aba councillors. So kitukakatako okulaba tuplaningira abantu baffe ba mu Kampala Central. Nesi okuvaayo buvi nga nzukuse ningamba encha muvewa. Abakulembeze bennyini abagamba nti ekyo kya Hudu yekka be bakubira n'akasimu ne bagamba naye muganda wange tuyambe naye kubaffe olw'obye obufuzi tuyinza obutavaayo naye tuyambe ku nsonga eyo. Hudu togenda kulundira bannakampala ku miggo, ekyo nkukakasa. Bangi abagadde okubalundira ku miggo ng'ente. Jennifer Muggu gwali tegumuva mu ngalo. Pimbaza asaka nga kagoggo yefudde kagoggo. Beti Kamya ng'alina ekiggo mu ngalo bakuba bukubi. Naye abatembeeyi babalemerawo. Ebibuuzo bingi wabula ebigambo n'eryanyi gye binaakomya ekibuga Kampala ye Mmadduso ku balometa akasa mmeme toseguka etandise. Kekasameme kenyini kolaba era naffe kekatulese emisinde waliwo nange byenkoyo okuwulira mu Kampala ne bitagwa bintu bya Tamale kuwerekera Lutakomi era we tugenda okutandikira Hudu Hussein nga rasisi wa Kampala waali Muhammad Nsereko embaka w'ekibuga w'amasekati g'ekibuga Kampala waali Charles Romushana waali ne Honorable Betty Namboze waali we tugenda okwogera ku nsonga zino. Tugenda kutandika kubiri mu Kampala ebiviiriddeko buli muntu okwogera ebikikinike abala buli muntu atandise okusonga munne ennwe awo twagala okutandika n'oluvannyuma tuke tugende ku nsonga endala amangu ddala ng'omukulembeze alagidde omuggalo guveewo kiki kye tuba tusinga okuteekako essira bangi mutunulidde ebyenjigiriza ebyobulamu n'ebirala byonna tujja kubyogerako. Leero tewali mugenyi w'amaanyi aneetaagisa kubategeeza Hudu Hussein wali obaddeko wano ne tutandikira awo mukulu Hudu Hussein. Olutalo lune Honorable Lukwago kakati atuluvaawa Lord Mayor ndaba gwawe weegendereze sigwosozi kino kyotandika ojja kikola wakoze eki kakati abatembi baguddeko olutalo nti lukambwe luzibu. Omanyi waliwo akatabo ketumanyi nga An Enemy of the People, omulabe w'abantu. Omulabe w'abantu kawandiikibwa omwami bamuyita Henrik. Akatabo ako kaalimu Dr. Thomas. Dr. Thomas yalaba spa amazzi agava mu spa oba mu sawuna oba nga ge gakoneketingiddwa okugenda okuyingira mu kibuga ng'ate abantu ge banywa. Dokita n'azuula nti amazzi gano galimu obuwuka. Naye lwa nsonga meeya gwe baali bayita Peter yategeera nti abantu baagala nnyo spa ekyobulamu bw'abantu yabufaako. Kubanga eno gye baali banyumirwa. Exactly. Banyumirwa ogenda mu spa. Kati ye n'akozesa ekyo n'amanipulatinga abantu. Kikaseera kirungi bagenderi ne beeyoteza. Ne bafuula Dr. Thomas an enemy of the people. Naye ng'ate Dr. Thomas kye yaliko kye kyali ekituufu. Mukulu Zambaali bwe tuba twogera ku Kampala njagala tujawule ku bibuga ebirala. It's not an ordinary city. Twogera ku kibuga ekikulu eky'eggwanga Uganda. Ekibuga ekikulu ne mu masomero tubisoma nti capital city ya Kenya Nairobi nti ate ya USA ye Washington. Lwaki tubisoma? Ekibuga ekikulu yendabirwamu eyeggwanga lyonna era Kampala yendabirwamu ya Uganda. So bwe tuba tujoogerako kikulu nnyo tujawule n'ebibuga ebirala. Ssemateeka wa Uganda yateeka Kampala ku Kawaayiro 5 Article 5 of the Constitution. Constitution yaffe ssemateeka erina articles nyingi naye Kampala eri 5 ng'ekibuga ekikulu. Hierarchy ya importance nti ova ku power belongs to the people Article 1, supremacy of the Constitution Article 2, defense of the Constitution paka to 5. Bino ebirala bijja importance. This is the capital city of the country. So volaba biriwe ebiriko ekinyusa ekyamaanyi ekisookerwako Kampala nemuteeka mu number 5. Ebisookerwako supremacy, power belongs to the people. Obuyinza buli mu bantu. Supremacy ya constitution
okitegeera nti article gundi KCCA Act ng'ekyokulabirako bwe banga ekontana ne provision ya constitution edda ku mabbali ne tugenda ne constitution kyekola ki kyegamba. So n'olw'ensonga eyo kyekivaako nga bannamawulire bwe baba reportinga ebiri mu America bagamba ebiva Washington. Tekitegeeza nti biva Washington naye biva mu America bikulu. So Kampala Article 5 egamba it is the capital city of Uganda first of all. Good. And it shall be administered by the central government. It's not administered by the mayor, by the central government. Ekyo kyateekebwamu era baakiteekamu nga basuubira nti Kampala bw'eba yakutereera teweetaagamu byabufuzi. Ekibuuzo ekyetaagisa okuddibwamu ssaawa zino, Kampala yeetaaga politician oba yeetaaga administrator? Kampala bw'ogiteekamu omuntu eyeenoonyeza obululu, omuntu eyeenoonyeza obululu ayogera kusanyusa nga tafuddeeyo oba baasanyusa basurviving oba nedda. Naye mwenna mwe mulimu Idi Dorothy Kisaka, mulimu gwe, mulimu ne bannange bansereko bannabyabufuzi, so kiki ekitabula? Administration, cheap politics, okwagala okwemulisa, okwagala abantu bansanyuse oba ekibuga kyonoona, the capital city is in a mess. Kati bwe tuba tugambye nti kakati katulongoose, what do we need to do? Ekibuga kya Uganda, genda downtown, abantu bavudde mu maduuka, mu arcades, mu butale, beeye ku nguudo, buli muntu ayagala kutundira ku nguudo. Ssaawa zino kiringa kati ba vendors ne bajja ne beeyiwa wano. Kyogamba ffenna tusirike busirisi. So kati bwe tuba tuvuddeyo, tukikola mu mutima mulungi. One, kutereeza kibuga, naye na kuyamba ate ba vendors, nga tetukikola mu mutima mubi. Naye tukikola mu mbeera egenda bayamba, babeere ne address nti ono ali mu Usaafi, ono ali Wandegeya market, oli ali mu Owino. Buno obutale bwateekebwawo kulaba nti abantu batundirwamu. Naye bwe twewala obutale ne twewala amaduuka, buli muntu agijja kugenda downtown. Zambali tolina weyitawo oba ogenze downtown. Omuntu akwata ne mu nsawo nga towulira. Kati bwe tugamba nti tulongoose, gwe lwasonga onoonya akalulu. N'ogamba nti kakati ffe tunoonya akalulu, ebyokutereeza ekibuga tetukifaako. You are being selfish, and as a leader, you'll be judged, and that must stop. Wow. Honorable Mumadi Sereko, an enemy of the people. Kampala mujifudde ekiralo kyente olwa cheap politics biva mu RCC. Mumuyambe mutereze ekibuga ky'eggwanga. Bibadde bigambo bya muganda Wood Hussein. Saa byesigamako nnyo. Ye ndowooza ye. Ate era ebyobufuzi byaffe bikkiriza buli muntu okubeera n'endowooza ye. Kyannaku saa kumulumba nga muntu kubanga tekiina kye kingattako. Ate tetuli bangi nnyo, ye kyenjogerako nkimanyi, akimanyi, kiwa kikakasa, kirabika bubi nnyo nze okubeera ano ne mulumba ng'omuntu. Sitera kyenyumirizaamu kuba tekinnyamba. Kati tudde ku principle. Mu Kampala mulimu ebyobufuzi, yes or no? The answer is yes. Because Kampala is part of the greater Uganda. It's the administrative seat of the country, and I agree with that. Naye muganda wange Wood Hussein kyatalina kwerabira nti naye is a byproduct of a political decision. Therefore, you are a politician as well. The resident city commissioner is a representative of the president in the capital city here. Ekyokubiri mulimu tutambulira mu teeka lya active ga Kampala, tutambulira mu mateeka nga mulimu minisita atwala ensonga ezo, mulimu enkiiko ennonde okuviira ddala ku byalo paka ku lukiiko lwa Lord Mayor, mulimu technical wing erina obuvunaanyizibwa nayo okukola emirimu gino, ate era mulimu n'abakulembeze. Kyannaku nnyo nti abantu baagala okumikisinga okuleetawo ekigambo nti ebyobufuzi kintu kibi. No. It is only drawing parameters buli omu okomawa. Otherwise, politics is all about governance. Buli omu tannamanya lubimbi bwe. Kulembera abantu. Nze bwe mba nnima nkomawo mpitirawo. Mu governance we are all doing politics. Yes. From the policy formulator, ajja ne policy, agissa mu nkola,
n'alungamya neyamuwadde amagezi mwenna muli bannabyabufuzi buli omu ku mutendera gwe kati kyenjagala muganda nga asooka akkirize nti yejjemu kiri kye bajja bababatiza abasinga nti bw'ogendeyo bagambe bo bali mu byabufuzi gw'oli mu byakutereeza tebyawukana kubanga bano abantu b'oyogerako beetaba mu kulonda pulezidenti wa Uganda nga bwe beetaba mu kulonda bakansala baabwe ne Lord Mayor waabwe ate pulezidenti bwe baamulonda gwe nakkakasa nti gwe mukiiseewe naawe kitegeeza oli mukono muwanvu ogw'abannabyabufuzi kyesimanyi nti oba muganda wange Wood Hussein bino ebigambo abyogera ku lwa pulezidenti mukama we pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nti be bakkaanyaako baatuula yonna gye baatuula ne bagamba genda oteeke kino mu nkola kubanga pulezidenti bw'atuweereza amannya mu paalamenti aga nti mbakakasaako nti bano be banaavunaanyizibwa ku kibuga era yakiwa baminisita babiri minisitule eyo n'ateekamu under secretary n'amala n'aweereza executive director ne badirector omuli abasolooza omusolo abalungamya ku nsonga za trade order n'ebirala ebifaananako bwe bityo nze kye nandisuubidde nti muganda wange ono bw'aba alina ekirungi kyayagaliza ekibuga oyita banno n'oleeta ekiteeso kyo bwe bukulembeze obulungi n'ogaa nti nze bwe ndaba wali ng'omukiise wa pulezidenti nze mbadde ndaba nti nga bw'agaye nti bano baganda baffe abatalina mirimu abadde bagezaako okukola emirimu egifaananako bwe gityo nga tebalina bagikolera nti baswaza nze kyesimanyi nti baswaza wabula omuntu yenna akeera ku makya n'ava ewaka so kyesimanyi nti ye poliisi ya mwami Museveni eyogga nti abantu baffe abafaananako bwe batyo baswaza omuntu yenna akeera n'ava ewaka mu nsi yonna nga tagenze kubba tagenze kutta agenze kunoonyeza abaana b'ekyakulya olw'embeera gy'alimu nze ndowooza aba alina kinene kyayongera ku ggwanga era tuba tulina okumukwatirako kakati bwe twanditudde mu lukiiko olufaananako bwe rutyo kuba waliwo abakugu kyesimanyi nti oba muganda wange mukugu mu nsonga ng'ezo waliwo abakugu abali mu kakiiko akawooza emisolo waliwo abakugu mu kitongole eky'enforcement ekikwasisa amateeka waliwo n'abakugu mu bitongole ebibateekerateekera nti kuba wandisoose kwebuuza nti statistics zennyina nyina abatembeeyi bameka ate n'abatembeeyi balimu emitendera nti waliwo abatambula n'ava ekasubi ava nansana n'atambula nebbedikava ze ogenda omusanga ayiseemu nga si wa mu Kampala tembeeya papapapapa yatambuza ki bintu bye then ne wabaawo bano bavendors abateekawo ebibaawo ebyo nga byolabye temporarire abamu balema abalala ki abalala bali bwe batyo kati nabo ne tumanya nti tubateekerateekera tutya so anything that must be done kyekino kye nabaga nti ensi weetuuse technologically must be backed up with data kuba bw'obuuza just a second muganda nti boogoba bali bameka era gy'obatwala oyina emidaala emeka these are things ng'ogyewo n'enjawulo zaffe byobufuzi nti abantu abatunda nga batembeeya waliwo abatunda ebimuli ku roadside tobamanyi buyita wano ewankoko those are roadside vendors naye atunda ki bimuli it's not permanent naye ataddewo okutundirawo ebimuli and actually ojja kwekanga tebasasula musolo era tebalina permit then ne wabaawo akubawo akabokisi ak'okutunda Rolex that's a roadside vendor avendinga Rolex then ne wabaawo tembeeya ate ne wabaawo ne bana abavendinga Rolex z'ekiro abo nabo kati bw'oyita ku Sheraton nabo bakola mulimu gwabwe akati simanyi mukama waffe oba mugwano gwange muganda wange Wood Hussein ayogera kubaliwa era nabaliwa bagenda okugoba so mu mbeera efaananako bwetyo bonoba otuwadde obudde obuwanvu okulungamya tugenda kwongera okulungamya fena mukulu lw'omushana naawe Kampala omutuukamu mukulu Wood Hussein bwagamba nti abatembeeyi baveemu tutereeze ekibuga gwe kikuwaaki ekikulu nkuluza mbaali Katonda w'amaanyi ate wakisa nzikiriza musekeni nkwe kino ensi n'enjuba bya Katonda aye tebisobola kumwanganga naffe abali mu nsi omuwandiisi awandikiraga nti ensi n'okujjula kwayo bya Mukama yes naffe abali mu nsi obugagga bwaffe entalo ze tulimu ebirowoozo byaffe si byebyoli nannyini ensi aye tebisobola kujjawo kibi so twetaaga kisa kya Katonda twetaaga okumanya now
topic ekyambuze omulamwa gwotuwadde bwe gukyambuze because waliwo gwe batuwadde ku mukutu ogoba abatembeyi ate waliwo omulamu omulala engeri gye bafuga ekibuga so bwe guba kyembadde manyi gwagoba abatembeyi now oli atembeya duuka eri mobile enoonya awali abantu asobole okutunda then nobeera n'omulala alina edduuka ataddemu ebintu bye what you would call display abantu bajje ku dduuka so ono anoonya abantu gye bali ono anoonya ataddeyo ebintu bye abantu bajje kuki bajje ku dduuka na abatembeyi abangi banoonya traffic jam weeri actually tosobola kufuna abatembeyi we bali ng'abantu tebaliiwo right but osobola kuba n'edduuka abantu ne bajja edduuka gyeri now then waba abatembeyi abakolera ku traffic jam kati nga bano boolaba abatunda enanasi pineapples abatunda masks waliwo abavubuka abatunda steering wheel covers edduuka ezimu eziraga ebintu which display zitera kuba n'amasitowa bwekitwe bwe kyandibadde naye kati bw'ogenda mu maduuka gano osanga edduuka emu ng'erimu abantu almost 40 nabo badduka ne bagenda eri wansi downtown ne bajjayo ebintu ne bajja ne babitunda mu dduuka bino bw'omugamba njagala engato agamba nziina naye nga taziina n'abako gwakubidde essimu right ogenda okulaba ng'ekintu nabo bakireese so kati olutalo oluliwo nti ono alina edduuka yafunye layisensi alinayo display omuntu aleete ebintu bye ebimu abiteeke mu lubalaza lwe I think you have a conflict nina edduuka lyange naye waliwo alina ebibyo ebyatembeeya edduuka ebyotunda oyinamu amasaawa oyinamu amasimu osasula rent n'ebirala kati olinza omuntu abyagala ajje ku dduuka lyo togenda kumunoonya naye oli n'amanya nti waliwo agenda okujja kunoonya bino n'atega ebibyo mu maaso go kati n'atega ebibyo mu maaso go that's point number 1 omulala n'agamba bw'anaaba nga aze okunoonya essaawa aze okunoonya empale aze okunoonya engato n'ateekawo enanasi n'ateekawo enyaanya omulala n'ateekawo emiyembe omulala n'ateekawo nekati eshwiga emboga zino zetulya bw'oba oyingira mu dduuka kati oliwo mu dduuka agamba naye otawaanya omuntu wangajja actually for the truth is waliwo nga abantu tebakyagenda mu kibuga kati newabeerawo kati enkola ate endala olwakalipagana akaliyo newabeerawo enkola endala ate ya online shopping right ndowooza saagala kuzogera amanya gazo to advertise for them now kati so debate eriwo omuntu atunda reteyira w'ekikajjo have you seen reteyira w'ekikajjo manya ebitakajjo nabo babigula mu wholesale bw'ogula omugogo ekiti ekikajjo kino ekinene you have bought wholesale 2,000 3,000 naye waliwo abitematema nakutemerako ekyebitaano nakiteeka muki mukaveera edduuka ye kigaali so the debate now is kati wendooza wendabira the conflict wakati wa politician ayagala akalulu naddukanya ekibuga ekifaanana obulungi kati oli agamba ono w'ekigaala ajja kiparking ku mulyango gwa Bank of Uganda era weekiri then avendinga ekikajjo kye babiri okukamala ndabye ne Busega have you been to Busega roundabout nente mweziri mu roundabout nga nzikufu then kati enyaanya kati mu kibuga ekikulu ng'oyingira mu kibuga ng'ova poto bava lukunjiri Western Uganda enyaanya kati emboga obumondo obuzungu Irish potatoes byonna biri mu luguudo biri mu kati badesewo the other day waliwo yapakinze ekigaali ku roundabout ng'olaba trailer edojinga kigaali because bwokitebera bakwokya kankomeo katono awo nyine wokwadde wengenda okukomera nti wakyaliwo okusika omugwa wakati wa n'endooza byonna bye bituleese wano okubako kye tukkanya honorable Nambooze nkwaniriza era webala okuyingira omwaka omujja
bakutubidde na nyeeyo omwami amita Frederick William Lukabwe twamuzesa badde musomesa wa maanyi nyeeyo nakifuma bamukubasomesa ababeezesaawo eggwanga lirine mukama n'amuyita babatumidde mwenna n'emirimu emirungi gye mukola tutunuulidde ekirowoozo kya bannaffe abali mu kuddukanya ekibuga Kampala kiga nti abatembeeyi mufulume kino tukikole bweti ne bwetu ekivuddeko enkaayana ennene era ku bimu bye tulabye nga nabo mubakaayana naye nene mu butale gye mubateeka teri bantu ekirowoozo kino ekyabatembeeyi kikwatibwe kitya okusinziira ku bannaffe bano bwe bannyonnyola njagala kulamusa kuba tulaba n'okwebaza Katonda ku lwaffe Zambaali nyene ku lw'abawagizi baffe bonna batasuwa puroguramu eno yatumazzaako omwaka gwa 2021 bwe twalinda ate n'atuyingiza mu guno 22 yes tubayozayozezza nnyo nabadde mmanyi nti olwaleero ijja kuba n'omukisa okutunulako ku kintu ky'ebyenjigiriza oba ntunaaba n'omukisa kyetugenda okukoonako mu ssaawa yaffe eyokubiri okutunulako mu mwaka guno 2022 na biki ebisobola okugubaamu naye olw'okuba n'ensonga eno naye ekwata ku bantu baffe njagadde egamba bwe nti kyannaku nnyo okuba nti tetukyalina bukulembeze bukwata nsonga ne tugimala kati gufuuse muze nti buli wabaawo alasisaawo ayagala ebibye naye okusinga ennyo akulembera olutalo olw'okulwana ne bannakampala nga wabeerawo ebyogerwa bingi nnyo ku batembeeyi bwe twali tukola etteeka lya Local Government Act n'etteeka lya KCCA mu palamenti twateekamu akawaayiro akawa enkiiko zino amagezi nazo n'obuyinza okuba nga gasobola okuteeka amateeka agayitibwa ordinance olw'okulungamya emirimu mu kibuga si mu kibuga wadde neeyo mu zi disitulikiti naki naye kati twogera ku bintu ebibaddewo naye nga tetulinaawo na effort gy'olaba gye tukola okuggyako okuduumira nti kati baveeko biliyoni zine zifuluma ono omukulu RDC namuwulira atuuse ne kuleva egamba mbakkiriza mubeerewo paka nga 10 bw'ogenda osoma amateeka omanyi ekintu kye bayita rule of the law ate kyanjawulo nnyo ne rule by the law oteekawo mateeka just kwekakatika ku bantu rule of the law buli kaseera tuba tubuuza etteeka ligamba ki ku kino twagala tubuuze waliwo kye bayita hawking nebeerako kye bayita street trading bino ebintu bibiri byanjawulo lwakuba ffe wano tubiyita ekintu kimu nti omutembeeyi street hawking mu Uganda temenya mateeka in fact bwogenda nosoma mu Local Government Act tulinayo ne permit ey'aba hawkers era yemu ku permit ezitutawanyiza nnyo mu local government nga tubuuza nti eyo permit evengawa twatuukako n'ekiseera ekigamba nti nno ministry ya trade egigabe naye nga ministry eyo sente eragira ne zikomawo eno ewaffe kubanga omuntu yakedde okutambula n'ebyamaguzi bye ku makya abeera enakawa saawa 4 naaba ng'ayingira Kyambogo ku 8 n'ayingira Banda saawa 10 naaba ng'atuuse ekireka ne bweyogerere bw'aba mwangu n'emukono akola ki atuuka kati bw'omugamba buli local authority egende ng'emusolooza aba aliwo emisolo emeka kyekimu n'abatakisi nga tubuuza tubasololezewa Kampala oba Mukono oba Mbale era sente ezo local authorities zizigabanenga zitya so n'ekintu ekirala bakiyita street trading nagikolako research
nga ndi shadow minister wa local government nenjongera namu nga ndi shadow minister wa Kampala nendowooza nti abantu baffe bano abamu ndowooza bwe batambula okuva wano ne bagendako ebweru bo oba babanuna ku bisaawe ne bagenda basuuleyo mu mahoteli ageesudde ne babeera mu conferences ne bagula mu duty free shops ku kisaawe wafuna enjawulo ya street hawking ne bawooka nenkola documentary namba nenjikolamu ne firimu ngenda koma umpe documentary namba gye wafuna ku bawooka mukulu Hudu Sei nsabo mbadde awe nyine ngenda koma wookomedde ddala aw'omulundi ogwokubiri mukulu Hudu waliwo ekisimba mukulu Nsereko babadde nnyo alaze nti n'ekitusumba wano mu Kampala oyinza okuba temulina data ndabi ku bakyala abamu waliwo omukyala bamuyita Kaluka Kooza nze kamukuzigirira alina data w'ekibuga Kampala namanya nti abatembeeyi bali bwe bati bano bali bwe bati Kampala muyingira mu taxi bwe ziti bano bakola ng'abakulu mu gavumenti mufuna ku ebyo nemanya kino tukitegekera bwe kiti ne bwe Kaluka Kooza oyo tali wala nyali ne mulotale musanga nyina akunywera kino kibwe kyabali mu Uganda bali bwe bati bano bali bwe bati awo okusinza kuona ne Nsereko byanyonyedde bwe mugenda ogaa nti kati abatembeeyi mufulume tuteekewo kino bali bameka oba bali bameka tulina abatembeeyi bwe bati tulina bawooka bwe bati tulina emidaala bwe giti twagala mmwe mukole kino olyoka obaganya nti addamu okuyingira wano ajja kumma endegera okusookera ddala sisuubira nti okubeera memba wa parliament oba okubeera president oba okubeera kansala oba lord mayor obeera mukugu simanyi nga waliwo omukugu mu abo ekyo nkivuddeko ekyokubiri omukugu as an expertise so okubeera kansala oba MP tekikufuula mukugu oba lord mayor oba president tekikufuula mukugu somala kuba RCC nti kati oba nti kati gwe RCC toli mukugu kati fe ababyogerako fe abakugu naye mukadde wange ono mukwano gwange Honorable Nsereko ako kansooke nkaleke naye saawa zino ensobi gye tukola kwe kutunuza Kampala nga local governments endala so tufune enjalo wakati wa city ne local government endala kubanga tukyogedde wano nti ssemateeka wa Uganda Kampala capital city yagiwa special status ate njagala tutunule mu history yaffe wajje tuvudde kyekyavaako ne tufuna akawaayiro ako article 5 nti Kampala shall be the capital city ekyo kiri obvious neyongerako nti it shall be administered by the central government ekyo kyavaawa mu 1966 bannayuganda tumanye ekyali mu ggwanga lino era it's part of the reason nga twagala kulaba Kampala wa bannayuganda bonna ali central government eringa ye headquarter yaayo kyova olaba Kampala capital city authority teri ministry of trade teri ministry endala eri ministry of the presidency ekulembeddwa president wa Uganda nekuddako minister Honorable Mire Babalanda nekuddako minister abalalaawo nekuddako minister wa Kampala nekuddako state minister Honorable Chofa nekuddako RCC owulidde nekuddako ED nekuddako RCC kati awo structure nebulamu Lord Mayor bakansala ED nebula owulidde naye nga lwaki lwa nsonga administration of Kampala eri mu mikono gya central government teri local government nga zino endala bw'otunuulira so n'olw'ensonga eyo kitegeeza saawa zino ne enforcement office eya Kampala esaana kubeera mu a full unit of police. Honorable Hudu akisumba kikino si gwososo kubonabona n'abatembeeyi bano okubagoba buli muntu azze ne bamulemera ofunye ku birowoozo by'abala lwaki baabalema naawe buli okotandika kugaa nti kati kunze mu kisanja kyange mbatwala kubanga walabi nakulabye ngaogeza obuyinza bunene ojja kufuluma amaanyi ago wagajjeewa si maanyi mukadde wange era abatembeeyi by the way twogera nabo era tubeegayirira ne tubanyonyola ne tubasensitizinga si omanyi obuzibu tulina nti abantu baagala nnyo ate okwagala okutwonoona bw'oba ovudde oli n'agamba Hudu oyo naye Hudu kyakola kibi nze saazaalibwa Kampala owulidde naye amupato tolinaamu nattaka liryawo nettaka sirinaamu yongera okikkaatiriza
kuba kikulu nnyo ekiruwa nedda kati ate teyazaalibwa ekyo kiri trivial ate ekyo kiri trivial ate kyobola bankyogera as a by the way owulidde it's not an issue gyensobola okuzimbirako kyensikakasa tosobola kikola gye naye kyengezaako okulaga mikwano bakadde bange tulina obuvunaanyizibwa ng'abakulembeze nga tujjeemu nti twenoonyeza kalulu saagala njogere nga mukwano gwange ono ebonsereko nti lwa nsonga ayinza okuba nga atunuulidde nti nga 2026 nti ayinza okukomawo oba ku bwa road mayor oba ku bwa MP kati ng'alina okwogera mu mbeera eraga abantu bali nti nze naye ate abantu abo balabuse abasinga batandise okugenda mu usaafi ng'oggyeko bano abali criminal mulimu ba criminality by the way oli n'ategeera nti eno banka n'ateekawo ekigaali n'atundirawo ebintu bye n'abaza omuntu ogenda kulaba something happens oli n'ategeera nti oli ayingidde mu dduuka agenda kugula kino na kino naye gwe omanyi ono vendor era omuyitako olowooza ordinary vendor owulidde abasinga ba vendors bambi balina innocent naye tulinamu ate abamenyi b'amateeka ababayingiddemu kati birimu security issues bwe twafuna ano obuzibu nti Komamboga twafuna bombing n'ebiseera ebyo owulidde naye omuntu n'atugamba nti naye mmwe you are joking supposing God forbid ekyo kituuka mu downtown bantu bameka bannakampala betwandiluzinze wansi awo you get what I mean so kakati bwe tutunulira ebyo byonna ne tugamba obulamu bwa Honorable Bonseko tuna obutaasa obulamu bwa road mayor namukola ongero kutaasa bannayuganda bennyini ekyo kimu ekyokubiri n'abatembeyi bennyini lwaki tulina obutale what is the use of a market tugenda wano e Dubai nga tolaba mutembeyi okujjako ng'ogenze mu streets eziri specific nti wano we babeera naye nga tojja basanga ebifo biri gazetted bulungi bimanyiddwa kakati ffe bw'ogamba nti nammwe ekyo mwagala okukola wano anti kye twagala okukola bw'ovaayo n'ogamba katukole bwe kiti kuba natuula ne Idi n'ayita ttiimu ye yonna yonna ne bafulumya pulaani ey'okulaba nti abatembeyi bahawkers ne bavendors bava mu nguudo kakati bw'oba oyagala kiimplementinga oli tatunuulira gwe kyogenda okukola atunuulira kino nkibuukira ntya nnoonyezeeko akalulu oba neemulise oba neetunde mu bantu ye kyatunuulidde ng'ate ekyo kikyamu tulina okistopinga nga tuggyemu ebyobufuzi nga naawe muli olina omutima ogulw'ekibuga Kampala bw'oba otyagala kutambuliza debate eno ku bogus direction kisobola kutuula wano what is ebyobufuzi what do you consider as politics njogera RSS because politics is all about governance of people offering leadership and policy ekibuga Kampala kikusanyula nga bwe kiri listen my brother ekibuga Kampala kikusanyula obutafaanana nga bantu balala kye balowooza I've seen this city grow kyekyo lwaki I've passionately listened to my brother nga kati yazaalibwa muno what does he know about this city without being offensive but I'm not the only one anti ze kubuulira ng'eyazaalibwa mu kibuga bangi abali mu Kampala abakolamu nga tebazaalibwa wano kati mpawo mukisa nkubuulire nga azaalibwa mu Kampala kulekedde mukadde wange genda mu mwoyo mulungi kati twawukane gwavudde eri n'ajjamu n'omala n'olaba amataala nga ne bwe nkubuuza nti Kampala road waliwo ebitaala bimeka obimanyi gw'okimanyiiko watambulako n'okimanya nti ku Kyaggwe road awo waliwo ebitaala wansi awo ewali akatale ka Kisekka okimanyi nti akatale ka Kisekka ogenda okukakola kansa etuula ey'aba Christopher Yiga okajja wano ewali Nasale yali twineegi nga wapaakingawo biroole batambuza abantu babakyusa follow the history omukyalo ono kyava azze nga akugamba mwannyinaze Nambooze nti yawula ebintu bibiri ffe tetuli mwoyo mubi teri ayagala mugotteko nange sigwagala era nange ntunula wano ne nga maama omukyalo ono okutambuza amenvu n'enjeyo teri yegomba kutambulira mu musana jama taliyo naye embeera yeetuusa abantu bammwe okuva gye baava teri mwana ava Kololo yeetikka menvu wansi eri kibuga kyenkiikirira naye abaana babuliddwa emirimu this is an effect of rural urban migration two abasigadde their remnants abayimirizawo ba migrant workers
life is very expensive. Kankulaga abantu abatembeeya gye basula ng'oggyeko abeetoolodde ekibuga abasigadde bava mu mifo gy'emigotteko basula Kibuli. Kibuli abasinga okusulawo baani awo mu Asundi bakola bwasikaali bakola emirimu bakiriina. Those are migrant workers. Babaddewo from the 60s, from the 40s nga bajja okukolera abazungu. Kakati kankuwe iyo example emu. Bw'ogenda ekiro ku luguudo lwe bayita olwo olwansooba ekamwokya wonna osangawo abantu nga bataddewo ebintu emisana tebabiteekawo babiteekawo ddi lweggulo. It's a big question that this city has been grappling with for the last 35 years. Therefore, kyekiri kyembadde nkugamba nti tutambule empola tunoonye root cause kyekireeta abantu bano okujja ne bakola bwe bati ne babeera nga bakolera wano. Omusajja n'ava eyiganga n'ajja ateekawo ekimeeza kya Chapati mu Kampala. Asomye wa senior 6 omulala wa university omulimu gwe yandikoze kampuni muzikutte emirimu mugiwadde abagwira. Kakati emirimu gyabwe tegiriiwo bo bazze basiike Chapati sinti tebalina biwandiiko. Kakati owa Chapati oyagala apangisa edduuka oba restaurant andulira kati twogera kati twogera ku roadside vendor ali mu New York ali e California ulira atunda hot dogs ngono bwatunda Rolex ya Chapati. They are everywhere. Then ne twogera ku hooka tembeeya. You can't regulate tembeeya n'omugala kati tula ku mudaala by the nature of their business. Mutembeeyi anatembeeya atambula okuva mu kifo kimu n'addawa ewalala antuwuliriza. Kakati baawule kyekiri kyembadde gamba nti oyinza okuba olina by'otamanyi bitwandyetaaza okutuula ffenna. Yawula yawulawo wakati wa temporary vendor akubawo ekibaawo n'ateekawo ebintu. Then yo yawule ne tembeeya omutembeeyi by the nature of their business atambula kuva wano n'adda eri tembeeya. Kakati teri ayinza kutembeeyeza ku mudaala nti genda mu Usaafi otembeeyeze ng'otambula awo. Why? Kakwe ku information mukiriza. Capital we wa mitwalo ebiri. Kakwe ku information mutundira ku information Hussein. Omanyi really Honorable Romushana awadde very good case scenario. N'alaga Honorable Nsereko alina edduuka. Honorable Namboza alina edduuka. Owulidde atunda ngoye atunda kiri nga policy bweri mu government for you to do legal business olina okulaba nti ofuna license ofuna oli registered olina edduuka kati nze nentuwa kati wano varanda abantu we bayita n'oluguudo luli nze hudu nenjalawo omukeeka nenekiika Honorable Nsereko ne ate Honorable mulala ate naye n'ayalawo wali mu makati g'oluguudo kati Honorable kyagamba ekyo kiri okay. No, that's where you get it from. No, just allow me just briefly. Secondly, tulina people who are really committing crimes through hawking and vending. Ogenda mu street n'olowooza nti ono is an innocent asitudde watermelon satu naye nga target ye is marking on Honorable Nsereko kati ayise wano bwamulaba n'amusikako akasimu. Owulidde bw'alaba nti maama we ayita wano information etuuse kanzi Honorable Nsereko obudde mbadde nkuwa example teri yeegomba kukola dduuka omulala najja n'akompitinga naye ekyo ekintu twakyogerako in one way. Ekisooka abantu abawe abo abantu ebyettunzi they are part of bano ba shoppers nti oli akwata ebintu n'abimansira ono ate normally that is seasonal ojja okyegendereza nti during Christmas season to the peak seasons era omukulu ono ze yagambye mbawadde paka nga 10 ekyo kibaddewo mwaka ku mwaka ffe nawa ne proposal if he wants an exit proposal kanjimu ne mugamba nti the laws of Uganda zigamba nti owedduuka anaakolanga okuva ku ssaawa emu actually gaali galina kuggulawo ssaawa 2 okutuusa ssaawa 11 n'ekitundu 12 n'oggalawo. They take if we are to follow the law, and if they follow that law, then you close off street wawulirako gye bayita Allen Road eri wansi nga ku Nakivu
nti muteekayo amataala abatasobodde kutunda bano batembeeya abarirayinga ku bantu abaddeeka oba ba vendors bidandisali Haji Jaberi bidandisali honorable bali bateekawo street eyo yonna paka eri wansi ku mwale Nakivubo bakolera okwo kye bayita evening market nti musobola okwaccessinga abantu bano kuba mu butale teri mataala okitegeera abakyala bano n'abaami bano n'abaki abasobola okutunda olw'eggulo ne bajja ne batundirako olumala ne bayera enguudo ezo zonna as a swap bayisaawa nnya ne bazingako ne bakola ki ne bagenda. Now the circumstances before us might not permit that. One, tubadde tulina curfew. Good. Two, abantu baffe babadde baggalwa ab'amaduuka baggalwa ekiseera kiwanvu era nali wano nga mbalwanako neewuunya wudoga nti ffe tukola byabufuzi bwe nali wano nga nnwanirira ab'amaduuka si nti nali sirwanirira na Mutembeeyi. No, wabaawo injustice anywhere, we want to correct it. Njagala ow'edduuka atunde, njagala ekibuga ekiyonjo, naye njagala tubeere nga tulina exit plan. Tumanye nti abantu bano ba temporary vendors bali bameka nti bali emitwalo 4. Stores mu butale tulinayo mmeka nti tulinayo stores 7, meaning absorption capacity tetugiyina. 2, amaduuka agali mu CBD gali ameka nti gali amaduuka tugambe emitwalo 12. Rent mu maduuka g'omu CBD average akoma ku sente mmeka nti ne bw'oba oli ku mwaliriro gwakuna oli ku mitwalo egitaka wansi wa 3 ono ayina capital ya mitwalo 7 naye tulina omwakomodeti nga ye mukyala ayina ekibbo ky'amenvu n'emiyembe oyo gwolaba ku kitaala wallahi naye ayina okusurvivinga mu kibuga kiriza yagala gaana obalekayo kakati tojja mugamba nti gwe tuula ekibuli either weetunde waliwo aliwo kati ekiro ye ng'ayina ekirala kyalenze ate oyo gavumenti temuyinaako buzibu era omukulu yabaga nti mmwe mulindeeko covid akendeere naye tujja kulaba so ali ku parish model myoga the issue of unemployment, one, rural urban migration bana abantu ba migrant workers teri mwana w'ekkololo wodi Kampala Mutembeeyi kangende wali omushana owulidde mukolo w'omushana safest way eyokutereza ensonga eno yandibadde etya nga ffenna tuyamba eggwanga lino naddala mu kibuga Kampala. Tosobola Mutembeeyi bava Kisoro bava Good sorry nsonyiwata tosobola kutuuka ku ngeri ya kukikola and si mwoyo mubi, there are no jobs. Tosobola kutuuka ku ngeri ya kukikola nga tonaba kwetegereza ekizibu what is the problem. So where is the problem? And you have to first define the problem. You know, so can not take a and the debate you are doing this evening. Okay. Kampala, it's true, is an IDP. It's an internally displaced people's camp. Kampala is an IDP. Abantu nga bola abali mu Northern Uganda olw'entalo ne bava mu byalo ne bagenda ne bayiika kati ne Kampala ebyenfuna mu byalo byakutuka. So kata abantu badduka mu byalo bajja wano because wano osobola okubaawo sobola okwetetenkanya obye oba okoze eki n'obaawo n'ogula emmere ya 5 biki chapati. So it is an IDP kati a problem eriwo because the rural economy has collapsed. Okay. Oyo kugamba nti dayo mu kyalo katuguza mbalo ochuka. No you know kubeera wano yiye obalekinge barometa ujenda mu kyalo. Osoma amawulire simba Kampala nganje. Sijja kuva Kampala nganje. Kati olwokuba nti ekyo now we have threats to public health. Ebyabyute ne webigaana. Kirabike bulungi ne wekigaana, but let's look at public health. I will give an example. Genda ku gate ye Mulago during the day. Iringira Mulago waliwo boda stage. Ate nene boda stage eyo tebalina wabafuka. Kituufu. Waliwo public gundi ziri waliwo. Weziri public gundi ziri. I'm talking about boda gate ya Mulago. Ngamba bava ku gate badde ne badde wano waliwo public toilet ziri wano ngoyi. Teriwo. Weziri public gura kwa togendayo ku Mulago wenyini wano mu maaso si wogamba bajja ne wano nga otu parking emotoka ziri awo public toilet mu parking awo
eri munda asimunda wabweru enkya tugende nkolage oli wayimirira najjayo akantu ke nafuka ku oyo yali wampisanga banyi there is even a mark ekyo kimu ate wewafuka oli wali ayo kyakasooli because waliwo nabo kyakasooli awo binankani bya pioneer is a bus byali ezimbyewo awo kati stage waliwo oli ayo kyakasooli oli ngaafuka wali that is and bino byebiyingira mu referral hospital problem is why to planning the border stage eyo endala bwenkuba bwetonya borders ziwamba petrol stations true or false no that's true ekyo kituufu naye ekyo wali tokiplaningidde kati bwobanga ovuga ku northern bypass enkuba netonya flyover wansi awo moloka zijjulawo sorry boda zijjulawo baba beggamyawo era jamu akwata ku n'abadde asiika kasooli wali nga talina shed naye adduka n'aleeta esijjiri awo ate neyongera mu maaso okusiika ababodaboda bagule oluguudo ne lusibibwa kubanga bali beggamye now but jukira nti when it rains in flooding kazambya ali wansi siwe gyali wansi avaayo n'aflowinga waggulu right now kati the debate is ono idp alina okubaawo yes asuubula nyanya is vending tomatoes yes asuubula carrot vending carrot yes alina kasooli gwafu amuteeke mu ttaka siwe giweeyita because naye alina okubaawo ate nomulala naye alina okubaawo ate nga gyalya siwe and now we have typhoid kati ayawukana atya n'oweeruka yatunda gonja kati twali tugera Kampala no ngamba nongezaako kuwa view mbebya nambe baddemu have traveled by bus oba yawukana atya n'owenneekongolera embalala atunda kasooli otuula neyiba wano ng'alya kasooli ng'alya ennyama ng'alya amagi boiled ate byonna ng'abigatta n'amala era n'abisuula mu baasi oyo n'abisuula wabweru mu luguudo eyo baasi olwo eba evuddewo kye ŋŋamba anti see that's the reality of the Uganda gye tulimu kati question eri nti then genda Nambole you know what have you been to Nambole of recent in Mandela Stadium government mwe yakoze eddwaliro Mandela Stadium where you should be parking waliwo mukulu kyaga mwe badde emergency yaleka mariza tuve yes order wanda badde parking amamoloka awo kati abantu babeerawo naye waliwo akasaka awo mwe bagenda balinga abewaffe Rwenshama abagiranga mu kasikizi awo si we wali pioneer bus lukana wano chene this side eno kati waliwo akasaka yango gwene na wali boda stage kati gwe tugende enchola otambule kwa few meters like 5 meters olabe ekiri awo enswera zezikola ki because that's where people go ne bakola ki what do you call it in Ruganda nebe yamba for stop sawe cha government nebe yamba themselves nebe yamba chimala okay so now kati solution game have you been to game jotero okunywera chai mwabanywera chai kati incha omulonzi wa my good friend MP Central aje negutiya ya chako vending amanda atandika kuguza leja munda baga vendors are not allowed and yes why don't you also invade there kulaki nabo tebajja ne bayingira mu game forest moru waliwo akamweso wati wano ayinawo waliwo petrol station ne web Oriex ojiraba yes oba yali igen opposite naye waliwo washing bar bajja njogera koli ajira azimbe ekizimbe kya you see so we have to have so do we agree we need to have order who does it yeah that's the question yes and you see you need courage but when to government we need to have order right then you give red light nugamba red light this is the red light toja kubera ba ne border stage nga kujjako waliwo toilet
nga mwena mwegera kyekimu ng'abakulembeze. Yes, and you see you have to have that courage. Kyobalaba tuba yagenda ku poliisi nga mukulu Nsereko oba andawe ajayina munda ajozeza. You get, but you see the assumption is that he is conscious. Amanye chikola ki ekiribamu. But now you are dealing with aduse mukyalo. N'aleeta omuzenga bwe gwali mukyalo. And he is endangering himself. Yetafaayo no, because you walk, have you walked on Northern Bypass? Balekawo walkway. Olabe zino channels ezanabadde ziyitamu amazzi. Abantu ekiro mwe bakola ki? They use themselves there. So is that the city you are going to have? Kati mumusalewo nze romshana ndaba mukwensha mukasikize ebyo nabimanyira ne wano bogamba ntutambule bwe tukola chama mufuka mu bisa. Yeah, we do it kolere tutta. Mwe mutuletedde emizejo. Mwe bobireta. Ate tutya. Mutusanze kororo, mutusanze odikamba. Mutusanze kamocha na buli muntu alime kulumiriza munne mu kati. Mutuletedde rwenshama kwa kutufikira mbego. We are development je mwana. We are in IDP. Habari. Bwana abafuga wa bombo kyovola abantu natabusajja bambadde banambozo na research gyobadde okyatunyonyola gye wakola ku engeri yetuyinza okuyamba enteekateeka eno kwegamba naddala bawo omusolo abatokanoga nti kati babaguzi bababula nako olw'enkola eyabatembi mpaka research ako bwe twakomye mpozi kyenjagala ogamba tosobola kubeera naggwanga nolowooza nti ekinatereeramu eki kimu batembeeyi ng'ebirala byonna tebikoze eki ebiteredde bwe ono bw'ayogedde ku Northern Bypass mbadde ngamba agenda kwogera bupoliisi obuliko obutalina ttooyi bupoliisi post bwonna bwe bagenze bazimba kati buliko n'abaddayi kuno bweziti sita abaddayi busita bwennyini kuno bamayinja akeerawo buli nnaku wakulira mbuulira obukantini oba buki obwo polisi bwegende eteekawo bo bafukawa abamu bakwata n'abantu awo ne babasibako n'empingu ne babasiibyawo okirabye so tojja gamba mbale nsaba nzikirizibwe tojja gamba nti mu nsi yasobedda ng'oyagala kutereezaamu bantu aba batembe mbadde nkubuulira si kukireka that is why you call me here kati mpa omukisa njogere ebibuga ebisinga obuyonjo mu nsi yonna waliwo olukala olulaga ebibuga 16 ebisinga obuyonjo mu nsi yonna ekyegermany ekyedenmark kyekisinga nekuddako singapore nekuddako ekibuga kya finland nekuddako ekya australia hamburg ye germany stockholm eya sweden Sapporo Japan Wellington eya New Zealand ne Honolulu eya Hawaii era okwo teeka ekibuga kya Malaysia erinnya lyakyo liwanvu nnyo Kuala Lumpur oluusi kintawaanya ebibuga ebyo kati olwaleero ogendayo olabe bwe biregulatinga street trading ensi emu Mexico evaluinga street trading in that n'essimbo y'ekibuga kyabwe bateekako abasajja batembeeyi nga bayimiridde ku bugaali bwabwe n'enkofiire nga zibwe ziti bagamba nti tuteekwa okubeera ne street traders along the road etwala abantu ku airport batuyambe okusigaza ssente abava mu ggwanga lyaffe ze bagenda nazo ne Vatican ng'omuntu abadde agenda bw'ati agenda ku nnyonyi omusajja n'ajja n'amulaga bw'ati essaawa n'akwata ssente n'agiwa yabadde agenda ssente abadde agenze nazo so street trading munnange is an industry kati eri valued mu nsi yonna kiri bwe kyekyo kyennyini bw'osoma amateeka tebagamba nti genda ogyewo street trading bagamba go and regulate gavumenti eri n'obuvunaanyizibwa nti tesobola busobozi kera ku makya neevikitinga abantu baayo ne babanishinga mwe sibasanga nona twagala ekibuga ekiyonjo vaawo wookolera ndi kisasiro kwegamba bwontunuulira nfaanana ekikuta ky'emboga era nze ngamba abakulembeze bange ab'emukono nti bagambye genda oyere mukono fine
ate ogamba abantu nti vaawo oyo omuntu akufaananira ekikuta kya bogoya woteeri gagadde zetagenda kwogera mannya wano zizimbiddwa mu makubo omukulembeze w'eggwanga yava mu state house nadda mu state lodge n'aziba amakubo nga 6 ku Kampala era mu Kampala Central Division as the business district of the city ekimu ku bizibu bye tulina kwe kubeera with a political seat a commercial city and then a cultural city ey'Abaganda and then obusuubuzi obulambuzi amakolero ebyobuwangwa n'ennono ffe biri bye twasomanga. What is the industrial city of Uganda? Nitekawo Jinja. What is the political town city of Uganda? Entebbe. byonna byavaayo dda. Gw'olina mukwano alina ekkolero litokota mu Kampala wakati ate ogamba basula ekibuli nti muveewo ate gw'otadde wali mukwano. Buli university ogikkiriza nebeera ne branch e Kampala ate atunda chapati okuziguza abaana ba university omugobyewo gwe genda ogyewo wali Kampala International University ekansanga olaba abakazi abatunda mu eyo university amenvu bwe batagigoberere gy'ogitutte kubanga bebajjako Tanzania yafulumya parliament okuva mu Dar es Salaam negitwala Dodoma yemu ku institution ezaatuukayo parliament tuli abaka ba parliament 5 ez'emmotoka mmeka 5 ziyingira ekibuga buli lunaku abalala no bajja na 2-3 ba minister parliament tulinamu abakozi nga 1000 bonna balina emmotoka 1500 hati gwe ogenze weefumulira ku mwana wa boda mbulwaki wazze wano anti bakasitoma bwe gwe balemesereza mu siite okiraba nagenda ate ekirala abantu bayagala okulowoozesa dadde urban poor tebalina right to live. When I went to Kuala Lumpur ekiro ne ngamba aba hotel nti akawungezi nti njagalayo ku dina ne bagamba nti baba tetwakubulidde poliisi yansi yaffe you are a tourist talya dina mu hotel tekikkirizibwa. Twakiriziganya ne bannansi tugabane sente z'abalambuzi ekiro bw'oba oyagala emmere olya mu street ne bagamba walungi na nnyo don't mind nga bw'olaba street yaffe eri to speak hotel eyo ekiro Kuala Lumpur ezo ze streets zibaamu batembeeyi mu luguudo wakati abalala bataddewo n'ebyuma bakuba endongo wali naye ogenda otunayo ku ssaawa 12 ez'okumakya ng'awaabadde akatale ekiro gye bagambye nti ofuluma Sheraton aba Sheraton ng'obasabye emmere naye nedda genda ogigule ku street twagala n'omunaku naye afune ku ssente z'omulambuzi awaabadde abatunda emmere ogenda okeera ku makya nga baavuddewo dda bayezeewo n'enguudo bazoozeza. Kaakati tulina abantu bano one balina mentality egamba nti jjajjange yalina ente 4,000 kaakati naye bw'ajja e Kampala nga tannazimba petrol station 4,000 takkiriza nno nti yagaggawadde. Abantu bano bajjudde obuli bw'enguzi. Bw'obuuza eyazimba ku mifulejje gya Kampala egitwala Kazambi wali opposite ne mini price Mutembeeyi ki ebisaawe byonna mubitunze mubyegabidde mukkiridde ku butale bw'abantu mubutunze mubwegabidde kyokka ekiro osiiba ogamba twagala oda mu Kampala kati munanyika nkubulire nampumbabumba nakola documentary nenjiwa KCCA nengenda nensingana bakansala mu lukiiko nembasomesa nembagamba street trading worldwide is an international business. Mu nsi ezitaliimu mirimu bano abasuubuzi bano zaabu what they do is regulation. Ekitundu ekiyitibwa Danning mu Bungereza London kyatandika ng'akatale k'omubuulo buli Saturday. London okujja mbuya kisangawo
nga wabeerawo akatale k'omubuulo buli lwa mukaaga n'okutuusa olwaleero daning bagiggala ku lw'omukaaga yonna mu nguudo ne mubeeramu batembeyi nga Queen agamba abo be batusooka awo Zambali nedda tondeka bigambo mukama Times Square e New York genda olaba aba vendors abaliwo waliwo omugagga omu yagenda East London ne mukulu wudu be banoonya okugazeti wuduwulire ekitutambuza tugende bweru mu nnyonyi ne tutuulana mu business tugende tukope best practices omugagga omu yayagala ajjewo akatale mu East London ateekewo supermarket ennene nnyo akatale ako olwaliwo bakayita Queen's Market Queen yagamba obutale bujja kuba butale ne supermarket zijja kuba ki regulated the time ogame nti bannange okukola ogwo omulimu sawa bweziti regulated the days regulated the mode ogame nti waliwo kibayita cab sales abagagga bayimiriza emmotoka ku bbali ne batundira ebintu mu boot gamba wano luno oluguudo temulukolerako luno mujje sawa bweziti luno olunaku gundi ekyetaaga regulation so simanyi Kampala yinza kufuuka ata Singapore, Zurich ne Oslo bibuga ebisinga okuba ebiyonjo n'engeri nga kunyonyo gundi nga street trading mweli it's right people must work Honorable Namboze mwebaza kubanga alese experiences ennungi naffe tutambudde ebibuga byayogerako naffe tubaddeyoko ebimu naye ebibuga byayogerako ali ku vulgarizing debate alese akatogo n'akasigo n'abikolawo bwati kubanga bw'oŋŋamba nti New York nti kati street vending eri allowed everywhere wabeerawo specific anyagambye everywhere ngambye regulate wabeerawo anti yeyo regulation ngambako ate ffe tetunagamba nti tugoba batembeyi mu kibuga mukoze eki anti kati interruption yeyo sokolinde I build my point we are not tetuli kubakyesinga out of the city bali ku relocation to where we are relocating them one Usafi Market. Government yateka billion Usafi Market specifically yagulibwa kulaba nti ba street vendors bagendamu. Kati kiriwa kitegedde ekyo kyabukoza nti Usafi Market erimu emidaala emeka era abatembeyi bagenda kakati Usafi Market eri covered 70%. Kati erimu lunana tulina owino waliwo ekibangirizi wenjogerera bateekawo pavers era njagala ofuna akaseera olambuleyo mu owino mu eastern wing waliwo area gye bali okupavementinga bateekemu midaala oba bayale wansi bagenda kuteekawo midaala kuba to allow them okubeera ne stalls But please, it has already started. Yeah, okay, so you're telling these people to go before the other. But you see, that's the problem. You are losing it, Honorable. Oh, we know. Honorable, so we kunyonyora bunja kunyonyodde Usafi midala lunana. Agenze mu wino waliwo webagazeti nga bagenda okuba. Wandegea market. Ate bino byenjogera Honorable. I don't know when you last went to Wandegea. Njagala ugende mu Wandegea market. Otambule midala olabe empty stalls eziri mu Wandegea market. That is not a market. It's a market. What is it? Now, what we are saying, chetugezaako okwogera. Can we have order in the city? Naffe we twogera ku order, bw'oyagala olage nti ffe tetwagala batembeyi. Bw'abanga waliwo omuntu ali pro-poor mu nsi eno, President Museveni is a poor person. Era tasobola agamba nti kati takyogerangako nti mugoba abatembeyi. Agamba abatembeyi munoonye gye mukola ki gye mubazza. Kati abatembeyi bw'ofuna w'obazza nga bano abaagala okwegula ku batembeyi oba babafunidde kye bagenda obbawa oba nedda bo baagala babalage ntubalwanira nga bavayo bagamba nedda mubaleke naye ate tulina abatembeyi abajja nga basaba emidaala ne mbagamba nzaala sigaba midaala genda mu KCCA era batandise okugenda naye kati tulina bemwawandiisa nti kati tulina abana 13 bebeewandiisa mu Kampala KCCA etandise obbawandiisa era wenjogerera abatembeyi 200 bateekeddwa nedda already bagenze mu Usafi kyovola akasaazi zino Usafi eri covered 70%. Kati wetuba tugezaako okuinfluencinga n'abalala bewandiise bagende ng'ono amanyi nti bano we bavaawo enkya tajja kufuna kalulu tagenda kufuna abamuyuwirawo omubiri ng'agamba nedda ono munaku ani akugamba nedda no but first hold on to be honest with you
tulwanirira nnyo obutembe okulaba anti kati mwemba mwogera mubeeranga abalaga nti gavumenti tebaagala ng'ate gavumenti waliwo ne proposal ey'okubafunira akatale saidi za Kaleirwe eyo proposal yaabwe baagala babagulire benyini bekozeemu omulimu ne bagamba mutugulire wano naye nga as government plans okubaguliraako already waliwo alternatives kati gwe bw'ojja wano n'ogamba nti kakati ne Dubai street vending ekkirizibwa tugenze Dubai really Honorable Nambozi ogezaako okulaga nti kati Dubai wonna oba ne bwogenda Beijing nti street traders are regulated mu day time ne mode of trading kakati kambuze Honorable Nambozi Kampala gwe ne Honorable Nsereko mumazeemu emyaka n'ebisibo mwazaalibwa wano mwakikola ddi ekyo kya regulation kakati kikino kamuddemu munange bidandisaliwe yali wano bw'obadde ebisanja bisatu nga MP what have you done so far ombuuziza nze kyengezaako sooka olinde sinnabakukiza kubanga I am holding the floor kale omaze okumbuuza ate noŋŋaana nja kukkiriza kyengezaako okulaga bino bye tugendamu nti nno kakati kino twandikoze bwetuti emyaka 15 ng'oli MP nga badde tokikola kati ffe tulinde owulidde Honorable Nambozi twamutegeera kuva dda ku CBS abamutukula tumuwuliriza ng'oli mwana muto nga tuli baana bato ng'ali mu Kampala kiki yali akoze okuregulatinga nga wandise ne research yakoma ku presentation yali ataddeyo effort okulaba nti kivaawo kati gavumenti bw'eba evuddeyo negamba bannaaye there is this. I wish really Honorable Omushan has given very lively example. Bwe tuba tuwogera okulongoosa ekibuga tujjemu politics. Njagala otunuulire. Kale mukulu ulukankuleke Honorable Nsereko myaka 15 kiki okoze okutereeza I love the question of Honorable. Kyokka ky'oboddamu ng'endi. It's amazing. Now, ebbanga lye mmaze nga ndi mu kibuga there are two things. Bwe mwajja mu parliament ne mutusaba ssente ez'okuzimba usaafi twazibawa obuwumbi bwali 38 billion uliriza we mwatugamba nti ku luno ba Honorable Nsereko bye bagamba tukimaze mutuwe ssente zino obuwumbi 39 tugende tuzimbe bwe mwajja okusaba ssente za kayipo kuyisa looni eyo eyazimba obutale ne infrastructure development njogera mu Kampala kayipo ati buli mu Kampala infrastructure development mu Kampala bwe muli akatale k'Ewandegeya nakwata ssente bukolokolo kuba omulimu gwange gwa appropriation nenzibawa ne muzimba ekibokisi president yawa ssente teka sigwe MP president yawa ssente era nsabo nyama tubuuza gwe nga MP muganda wange Wudu saagala kusomesa alina obuvunanyizibwa obutemaatema appropriation mpuliriza taata is done in parliament era ensonga eyo bwe yajja ne tukkaanya lumu nti ez'enguudo ez'ebitaala ebyo bye mulaba byonna n'ez'obutale ziyisibwe ate ssebo twateekerateekera obutale 6 nga buli division eteeka okubaamu katale obutale obwo tebunaggwa kyekyo lwaki oyogedde ku butale bw'omu Kaleerwe n'ebirala 2 bw'ogenda ku nsonga ekyo ekyo lwaki nkubuuzizza nti bano betwogerako bavaawa. This is an incursion from the, I mean, this is a result of rural-urban migration. Abantu bano opportunities bwe zibaweddeko ekyenjojo ne beeyiwa wano Lwampala ne wafuka IDP ng'oli bwannyonnyodde Lwenkyama kati wekityo bwe kirina okubeera mpola mpola. You see, you address the root cause. Kuba tebajja kuggwayo. Tekigenda kuggwa nti that is why we've been grappling with this issue for the last 60 years. Yes. Nti abantu abava mu byalo ng'opportunities zibaweddeko be bajja muno. 2 omukulu akunnyonnyodde nti singa tu improvinga mass transport system etambuza abantu ne feeder roads abantu kyova olaba nti edda amaduuka buli omu yajjanga mu kibuga kati ogenda Najjeera ng'abantu batekayo obuduukaduuka newaffe kubanga amakubo n'ebitaala n'abantu kati basulayo buli bwe tudicongestinga ekibuga n'opportunities zijja kutambula abantu bano boolaba be tutateekedde kati bajja kufuluma bagende eyo. Finally
nti tukikkiriza nti twayitamu pandemic mu myaka gino ebiri. I will talk about the 15 years that's it. Bantu bangi baluzinga emirimu gwe kyolabanga ekyokuyita ekyakiyita mu lujja 2.5 million people plus have lost jobs. Cost of rent ekyali waggulu. Kati omuntu azaayo omwana we ku ssomero okumugaa nti tokyasobola fuluma ogende wali. Ndowooza twetaagawo ka risaaki katono. Kino si kibi kyagezaako agamba ayagala kibuga kiyonjo naye tuteeko kiteekerateekera.